نعم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الله fetumwebaza era tumusaba Allah w'ekitiibwa ayongere okuba nti atunywereza ku ddiini eno gye tuliko obusiraamu ne tuddako okubeera nsabisi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallama kudwatun hasana example ennungi ennyo Allah gye yatuwa era tusaba Allah owekitiibwa ffenna abeere nga tuteeka mu abo abakola ng'owekitiibwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam we yakola. Tukomyewo okubeera nti twejjukanya insha Allahu taala nga bulijjo. Alhamdulillah omulundi ogwayita twali ku butya kye bayita al-istidad lil maut, okweteekateekera okufa. Era mbimu ku byatwagamba al-mauti ya'ti baghtatan, okufa kusobola okujja ne kujja ekibwatukira baghtatan, azin ne tugamba ma tadri nafsu bi ayyi ardhi tamut wa ma tadri nafsi madha taksibu gada. Timbutuufu omuntu yenna tamanyi kigenda kutuukako, kigenda kumutuukako nkya. Era nitusinziira ku quotation emu ya muganda waffe nga tannafa yagamba nga tomorrow can happen without you, nti olunaku olw'enkya tusobola bulungi nnyo okutuukawo nga ffenna tetuliiwo. Ne tusalawo ne tugamba nti nno okusinziira kwa aya Allah, qul inna al-mawta alladhi tafirruuna min fa innahu mulaqiikum. Okusinziira ku eyo aya nti okufa tetuteekebwa kubeera nti tukudduka, tetuteekebwa kubeera nti tubeerawo ne twesuulirayo gwa naggamba ne tubeera nti tetufaayo, kuba essaawa yonna okufa kutuukako. Kullu nafsi dhaikatul maut, omwoyo gwonna gulina okufa. Nga nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallama, malaika Jibril yajja ne mugamba wangala nga bw'oyagala, yagala yenna gw'oyagala, naye kimanye nti essaawa yonna oteekebwa okubeera nti Allah agenda kujjuula, era nga nabbi Allah yamujjuula. Naffe ffenna ke kaseera abashabaabu, abavubuka, abantu abakulu, ebiseera ebisinga abaana abato, mu mbeera yonna essaawa zino tuli wano tusoma naye waliwo Allah gwajja, Allah waliwo gwatutte. Buli ddakiika, buli ssaawa Allah abeeramu ne gwatutte. Naye ne tugamba nti tulina okubeera nitweteekateeka insha Allahu taala. Ne tutunuulira nti mu butuufu omuntu yandyeteeseteese tutya. Ensonga gye twasooka okutunulira yakubeera nti omuntu yenna yandibadde yenenya eri Allah kye bayita tawba. Era ne tugamba nti mu butuufu Allah yennyini yatulagira ya ayyuhalladhina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Allah atugamba abange mu abakkiriza, tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, mwenenye olwenenya lwe mukakasa nti nno olwenenya oluvannama ddala. So okwenenyeza Allah mu butuufu omuntu aba yeeteeseteese. Insha Allahu taala leero tugenda tutambulira awo okubeera nitugaziya okwongera okulaga obukulu bw'okwenenya. Teri kintu kibeera nti omuntu, era omuntu atayina, omuntu alladhi yu'min billahi wal yawmil akhir, omuntu akkiriza Allah n'olunaku lw'enkomerero, omuntu akkiriza empagi z'obukkiriza, tu'min billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'min bil qadari khairihi wa sharrihi. Omuntu akkiriza empagi ezo, n'okkiriza Allah, n'okkiriza abamalayika be, n'okkiriza eswala, n'okkiriza nti waliyo yawmul qiyama, waliyo olunaku assaa, waliyo olunaku Allah lwagenda okujjulula, n'okkiriza anna al-mauta haqqu, kuba okufa kwa mazima, hakikatan buli omu Allah akumujjulula. Okkiriza nti nno mu butuufu oli wakusinkana Allah, toyinza kubeera nti olekayo okubeera nti omwenenyeza. Kwa huwa alladhi khalaqaka, kuba Allah oyo yakutonda, ate nga ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah talina nsonga yatteesawo nga ffe abantu n'amajini okujjako kubeera nti tumusinza. Era atawba
mulimu era gubalibwamu ibadaati, mirimu emirungi Allah gyayagala. Kuba ibada tugamba ismu aljami likulli ma yuhibbu llahu wa yarda min alaqwal wal a'mal adh-dhahir wal batin. Ibada gwe mulimu ogukolebwa nga Allah mu butuufu agenda gusiima era nga Allah gwagala. So mirimu gye tukakasa Allah nti ajagala mulimu kye bayita at-tawba, okweneeza Allah. Mu butuufu twagamba nti Allah yali alayira an-nafsu lawwama la uqsimu bi hadha al-balad wa anta hillu, paka Allah gayala wa nafsu lawwama, n'omwoyo oguddayo negubeera nti gweneeza Allah. Kuba ffenna abanadamu tuli basobya, sumiyatul insani bikathrati nisyan. Allah atusuuma abantu kuba twerabira nnyo. Mu kwerabira kwaffe ne tubeera nti tukola ki? Tusobya. Mu kusobya kwaffe ne tubeera nti tulina okudda ewa Allah tumusabe emirundi n'emirundi okubeera nti Allah waffe abeera nti atusonyiwa era nga tumwenenyeza olwenenyeza olwannama ddala. Atobata okubeera nti omuntu yenenya kintu kyangu nnyo era kyandibadde kyanguyira nnyo omuntu. Fababuha maftuhu, kuba omulyango gwa tawba banne guli maftuhu, mugule wonna wonna akaseera konna, fi kulli lahdhati, akaseera konna mu mbeera yonna yonna omuntu ateekebwa okubeera nti nga yeenenyeza eri Allah. So tosobola gamba nti nno alhamdulillah Allah tumwebaza okuba nti mu butuufu muntu n'aba akoze mazambi genkanawa, n'aba ali mu mbeera ki, teyeetaaga wasuta yenna, teyeetaaga muntu yenna yenna wakati okubeera nti agenda ewa Allah okubeera nti omwenenyeza. Allah gwamanye byokoze, gwamanye buli omu omanye amazambi go. So tekikwetaagisa kubeera nti ogenda wa sheekh gundi oba mwalimu gundi n'omugamba bannaye nga olaba abagundi waliwo ab'eddiini bempulira nti agenda confessinga. For us, you don't need to confess. What is only needed is to you settle down, get your prayer mat, sit down and then pray. Wenenyeze Allah ng'oli ku musaalo gwo. Direct Allah bakuwulira. Allah agamba idha salaka ibadi fa inni qaribu ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah yenyini atugamba idha salaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah agamba, yali agamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa idha salaka ibadi, abaddu bange Allah wulidde agamba wa idha salaka ibadi. Kyobola banga twabadde tusoma twagambye nti no Allah agala nnyo siffe eyo n'omuntu yenna andibadde yeegomba nnyo okubeera nti Allah amuteekamu okuba omuddu nga nabbi waffe Allah yamuyita Abdullah. Wa idha salaka ibadi, Allah alwagamba ya ibadi ya ibadi ya ibadi, abange mu abaddu bange, abange mu abaddu bange. Allah atwagala nnyo, nsaba Allah ow'ekitiibwa naffe tubeere twagala nnyo ebyo byayagala era twagala nnyo abo bonna bonna bayagala n'okubeera nti tukola emirimu Allah gyayagala. So Allah agamba idha salaka ibadi fa inni qaribu, Allah ali kumpi nnyo mu mbeera yonna yonna. Tugeze maze okubeera nti nedibaga, maze okubeera nti nkola kyonna kyemba nkoze, tuula wansi ku musaalo, ndinda obudde obw'ekiro, linda emisana, akaseera konna kuwulira nti kalungi, tuula ku musaalo beera nga oyogerera Allah. Fa inni qaribu, Allah kuba agamba ali kumpi, ujibu da'wata da'i, ninza okubeera nti nyanukula. Al-mujibu huwa Allah. Kyova olabanga mudwazi tusaba Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik wa azaim magfiratik wa salamata min kulli ithm wal ghanimata min kulli birr wal fawza bil janna najata min nar. Allahumma inni as'aluka mujibati rahmatik. Allah tumusaba kuba Allah wa kisa kingi era musaasizi era hayanukula. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, yanukula oyo yenna yenna abamusabye. So mu mbeera yonna yonna omuntu yenna yenna woba n'oba okoze eki, n'oba weedibaza otya, n'oba okoze mazambi genkana ente, n'oba omaze akaseera, wallahi Allah n'akuwa hidaya n'ojjukira beera nga oyimirira ku musaalo. Kuba Allah afuwa ekitiibwa okumanya atwagala. Ekeni yagamba qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a
innahu huwal ghafurur rahim. Allah atugamba kul ya ibadiya alladhina asrafu, Allah atugamba nti owange gwe gamba abo abantu bange bonna, gamba abo abaddu bange abeedibazi abakoze buli zambi. Tewali zambi n'oba okoze zambi ki. No aya etulaga nti nno mu butuufu n'eriba zambi ki Allah akola ki, aba asobola okusonyiwa, aba asobola okusonyiwa nga tugenda okutunula. Kul ya ibadiya alladhina asrafu, banne tobeeraawo nekwatibwa ensonyi n'ogamba nze Allah nansonyiwa, nze nga Allah mujoze ekimala, nze Allah muvumye ekimala, nze Allah ndi bwenti ne bwenti. Tokibeera nakyo. Butuufu omuntu abeeraawo n'agamba nti mu butuufu nze nyinze, nze njagadde buli mukazi, nze nkoze kino, nze nzibye, nze ndyazamanyiza, nze nkoze eki, nze ndudde nga sisaala, nze nkoze amazambi agenkana atya nga manini. Ne Allah yenyini oliza wakugamba n'oba okoze zambi lyenkanawa. Kul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmatillah, la tayasu min rahmatillah, la taqnutu min rahmatillah. Banne tubanga tobanga ovaamu essuubi ly'okusaasira kwa Allah, tobanga weeraliikira kuba Allahu warrahmanu rrahim, tobanga weeraliikira mu mbeera yonna yonna. La taqnutu min rahmatillah, la taqnutu tobeeraawo ne weejaajenga n'ogamba nze kiwedde, singenda kusigala needibaga, sikyalina kyakkola. Allah tasobola kubeera nga nsonyiwa, Allah tasobola kubeera nti ansaasira. Kino leero kyenkoze kinene, omusango omuntu n'agamba nze leero kyenakoze kinene, nekimanye nti la taqnutu min rahmatillah, kimanye nti Allah mubutuufu warrahmanu rrahim, huwal ghafurur rahim, Allah huwal khairul ghafirin, Allah wakisa kingi ate musaasizi. Inna Allah yakfiru dhunuba jamia, Allah gamba ye kennyini mu kigambo kye, mu bigambo bye, kuba twagamba al-Qur'an kalamullah, ebigambo bino byetwogera bigambo bya Allah. Agamba inna Allah yakfiru dhunuba jamia, gamba bagamba abo bonna abalowoozezza nti bakoze amazambi mangi, beedibaze, bakoze buli kimu ekirina okukolebwa, banywedde omwenge, bakoze eki, bakyakadde mu nkyakala etali nnungi eya haramu, bakoze buli kimu. Inna Allah yakfiru dhunuba jamia. Nange era kyembagamba baganda bange, mu mbeera yonna yonna ey'okweteekateekera, nga ffenna tweteekateeka tumanyi tisaa yonna yonna tusinkana Allah. Inna Allah yakfiru dhunuba jamia, Allah tukimanye nti nno mu butuufu asonyiwa amazambi gonna. Innahu huwal ghafurur rahim, mazima Allah musonyi ate musaasizi nnyo ekisusse. So mu butuufu ebyo byonna byonna tubireeta nga tubakubiriza, nga mbasaba ffenna abeeteekateekera, buli weeteekateeka kimanye nti Allahu wattawwabur rahim, Allah musonyi, Allah akkiriza okwenenya kw'omuntu. Kyolaba nga faman arada, omuntu yenna yenna agala okubeera nti abeera ku tariqil mustaqim, fala alayhi ila an yubadir bitawba, omuntu yenna yenna agala okubeera nti abeera ku kkubo eggolokofu. Ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddaalin, amin. Omuntu yenna yenna yagala okuba nti obeera mu nkuba eggolokofu nga Allah wetusaba Allah buli ddakiika, kuba tuba tuli mu alhamdu, sooka Allah ne tumutendereza nemugamba alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yawmiddin, matenda amajjuvu ga Allah w'ekitiibwa, rabbil alamin omulezi w'ebitonde byonna, arrahmani rrahim w'ekisa ekinyeera omusaasizi, maliki yawmiddin kabaka olunaku lw'enkomerero. Awo wonna wonna sose kutendereza Allah twasuna bismillah notandika iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Awo tandisa okubeera nti kyova olabanga ebintu byonna byonna eno suratul Fatiha erimu kumpi ebintu byonna byonna ebiri mu Qur'an. Iyyaka na'budu, mazima ddala Allah gwe gwe neesinza, wa iyyaka nasta'in, era Allah gwe gwe neesigamira. Ihdina siratal mustaqim, ay Allah nsobere ng'onnungamya ku kkubo eggolokofu. Ffenna kimanyi bulungi
alhuda min Allah, olungambo veri Allah. Kyobalabanga nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallam mudwazi yasabanga Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wallafafa alghina, nti ayi Allah mubutuufu nkusobere ng'ompa obulungamu n'okutya n'okubeera nti onsonyiwa, wallafafa alghina ompe n'obugagga. So mu mbeera yonna omuntu yenna yandibadde akimanya nti okubeera nti yandiyagadde okubeera nti abeera mu kubeera eggolokofu, fala alayhi an yubadilu bitawba, alina kubeera nti egayira Allah okubeera nti amusonyiwa, nti amwenenyeza mu mbeera yonna. Wala tubi ila Allahi bilisanihi, omuntu oyo yandibadde asaba Allah bilisanihi n'olulimi lwe, n'ogamba astaghfirullah alazim alladhi wa atubu ilayhi, n'osaba Allah okubeera nti omusaba n'olulimi lwo. Naye ate tosaba na olulimi, n'osaba Allah era ng'okakasa bilqalbi, n'oba nti olulimi lwogera n'omutima gwogere. Sigala funa omusaalo gwo, tuula wansi, saba Allah, olulimi lwogere n'omutima gubeere nga gukakasa kyosaba. Fenna tugamba nti inna Allaha yanzuru ala qulubikum, omuntu ayinza okuba nga ayogera mu bwogezi, omuntu asobola okusabiddwa naye nga yabigambo obugambo teri ku mutima. Naye Allah ayagala nnyo omuntu abazze ewuwe ng'omutima guli wuwe na buli kimu kiri wuwe. Walimaani ate nga akkiriza, olumala onukkiriza then n'ogezaako okubeera nti okola emirimu ebirungi. So mu mbeera eyo yonna omuntu anaaba amaze alina okimanya nti wa inni la ghafuru liman taaba wa amana amila saliha thumma ihtada. Allah yennyini yatugamba wa inni la ghafuru wa inni la ghafaru liman taaba wa amana amila saliha thumma ihtada, tembutuufu nze ndi musonyi era nsonyiwa liman taaba, oyo yenna azze n'abeera nti anneenenyeza, ne weenenya eri Allah n'ogamba ayi Allah mubutuufu nsonyiwa, ayi Allah nsonyiwa, ayi Allah naseeredde wano naye nsonyiwa. Wa amana nakkiriza, wa amila salihan thumma ihtada, olumala nakkiriza nakola emirimu emirungi, olumala okukola tawba n'obeera nti ogoberezaako okubeera nti okola emirimu emirungi Allah gyayagala, osaala, owazzaka, osaddaaka mu mbeera yonna. So ayyuha taiba, owange gwe yenenyiza Allah, hasibuka inna Allah yuhibbuka, beera ng'obeera mugumu, beera nga weesiimye, kimala okuba nti Allah akwagala, kimala okuba nti Allah akwagala, kuba Allah mu butuufu ye kennyini atugamba oluvannyuma lwetulaga nti baabu tawba, omulyango gw'okwenenya muggule eri abantu bonna, eri akaseera konna. Tuubu ila Allahi tawbatan nasuha, tumwenenyeze Allah olw'enenya olwannamaddala. Allah nongera mu maaso n'atugamba tuubu ila Allahi jamia ayuha almu'minun la'allakum tuflihun, timwenenye bannaye eri Allah amazambi gonna, mwenenye mwenna eri Allah ayuha almu'minun, abange mmwe abakkiriza, la'allakum tuflihun, mujja kutuuka ewa Allah nga muli bawanguzi. Sa tawbat sadiq, okwenenya okwannamaddala tamuhu ma qablaha min sayi'at, omuntu yenenya eri Allah olw'enenya olwannamaddala, Allah amusangulako ebibi abadde azze akola. Naam, alhamdulillah, Allah yennyini agenda mu maaso n'atugamba ya ibadi, abange mmwe abaddu bange, abange mmwe abantu bange, abange mmwe abaddu be natunda be nateeka ku nsi kuno kubeera nti munsinza, mulina okimanya innakum takhtuuna bilayli wannahaari, mazima ddala mwonoona emisana n'ekiro. Ebiseera ebisinga abantu waliwo ensonga ze bagamba, simanyi obulamu bw'ensi bukola kibunyuma kiro, simanyi ate ekiro, era wallahi obeera otambula n'olaba abantu nga mu butuufu bw'obudde bulinga obwakakya ku ssaawa 6, 7, 8 balinda obudde buze babeere nti bakola ki, bonoona. Omuntu awangaala nabbi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama mu ddwa ze yatukubiriza okuba nti tusabe nnyo nti Allah mu butuufu, kuba ng'atugamba nti n'omuntu asobola okuwangaala emisana nga musiraamu ate ekiro
kyonna kyonna nabanga si musiraamu mu mbeera yonna yonna. So innakum tukhtuuna billaili wannahaari, mazima mwonoona emisana essaawa zino tuli wano naye waliwo aboonoona essaawa zino. Essaawa zino mu mbeera yonna yonna abantu basigala boonoona emisana n'ekiro, naye Allah yennyini atugamba, Allah waffe wa ana akfiru dhunuba jamia, agamba nti no bannaye mazima ddala nze nsonyiwa amazambi gonna, nsonyiwa amazambi gonna, fastakfiruni akfir lakum, bannaye munsabe mbeere nga mbasonyiwa, nja kubeera nti mbasonyiwa. Allah ayongera mu maaso n'atugamba mu hadithi eno mu butuufu okumanya Allah atwagala kyetufunamu ekisooka nti Allah akola ki, atwagala, ayagala tugende tumusinkane nga tweteeseteese okubeera nti tumwenenyezza bulungi. Allahu jalla waala mu hadithi Abi Said, nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam agamba, Ibulisi shaitaani yagamba Allah, biizzatika mumaanyi gange, biizzatika wa jalalika, nti mumaanyi gonna gonna mu mbeera yonna yonna eriwo nze jja kukozesa engeri yonna yonna mbeere nga mwanadamu ono nga Allah okyamutadde ku nsi nga mulamu, ng'okyamutaddemu omwoyo, mbeere nga ngezaako okubeera nti mubuza. Eyo shaitaani bweyogera, Allah nga amaze okubeera nti akola ki, agiteekako laana, okukolimira n'okubeera nti agigoba mu bantu, mu malayika ze, naye ng'egamba nti nno tegenda kuweera okuggyako ng'omuntu ono. Era mu mbeera ffenna twabadde mu Ramadhan nga alhamdulillah buli omu ategedde nti shaitaani baagisibye, ng'emizikiti gyonna gyonna mu mijjuvu, ng'abasiraamu bonna buli omu agamba kino sigenda kikola, kino sigenda kikola, kino nasibye mu mbeera yonna. Naye Ramadhan yawedde buli omu n'abeera nti agulawo embeera y'okubeera nti, naye nkugamba bannaye, obanga obadde man kana abudu Ramadhan, obanga ali weesinza Ramadhan yaggwa essaawa zino, naye oba weesinza Allahu jalla waala, gw'omanyi nti nno olina okweteekateekera kwe tugamba, olina okudda eri Allah obeere ng'omwenenyeza, kuba Allah yennyini yagamba, faqala Allahu taala fabiizzati wa jalaali, nti wallahi ndayira nga mu maanyi gange gonna ge nsobola okukozesa, n'obufuzi bwange n'amaanyi gange n'obunene bwange n'obuzito bwange, nze kennyini nja kubeera nti nange akfir lahum, nja kubeera nti mbasonyiwa bwe banaaba bazze okubeera nti banneenenyeza. So mu mbeera yonna kyetuddamu ti wallahi inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Allah yennyini yatugamba mu Quran ti mazima ddala njagala nnyo abantu abanneenenyeza, abakkiriza nti mu butuufu nsobezza, kansi eri Allah mbeere nga nkola ki, mwenenyeza. Kyobalanga Allah yennyini wa yunaadi, Allah yennyini abeera nti akoowoola, wa yunaadi Allahu man yad'uuni, ani ansaba fastajibu lahu, mbeere nga mwanukula ekyo kyansaba. Allah ki ajja mu kiro thuluthu layli, kyobalanga kaseera kalungi tunaaba tutuusewo tujja katuuka ku muntu zukkako ekiro saa 9:10 subuhi naatera otuuka. Egaire Allah abeere nga akusonyiwa mu mbeera yonna. Saba Allah kyonna kyonna kyowulira nti oyagala mu mbeera yonna, oyagala bugagga, oyagala mirembe, oyagala baana balungi, oyagala bulamu busufu, oyagala mbeera nnungi, zukkako ekiro obeere nga osaba Allah, ajja kubeera nti akikuwa. Allah agamba, waman yasalni faatihi, oyina nsaba ngenda kubeera nti muwa kyansaba. Waman yastakfiruni, oyina agamba musonyiwe ngenda kubeera nti musonyiwe. Bannaye mu mbeera yonna yonna gy'olimu mbeera ng'okimanya insha Allahu taala Allah musonyiwe wal ghafurur rahim. Tuli mu mbeera ey'okubeera nti tweteekateekera okufa insha Allahu taala. Mu kyensembyewo nakyo ke kalombolombo akalinga akasembayo, naye ng'obulombolombo we buli okubeera nti omuntu ono okubeera nti yatuubu qabla, olina okubeera nti weenenyeza Allah ng'okufa tonnatuuka mu kaseera akasemberayo ddala ak'okubeera nti Allah agenda kujjulula. Era kyoba olabanga la yajuzu takhiru tawbatu sawa kanat almasiya sagira au kabira, tekikkirizibwa muntu yenna kubeera nti ogezaako okubeera nti okeereya okwenenya eri Allah. So mu mbeera yonna yonna nsaba Allah ow'ekitiibwa, abatulaba ffenna abaddu ba Allah abalungi abatuwuliriza,
tubeere nga tukimanya nti mirimu Allah gyagala mulimu omulimu gwe bayita at-tawba ogw'okwenenya. Essaawa zino kimanye nti baabu tawba maftuha, omulyango ogw'okwenenya muggule. Yenna akakasa nti yeteekateekera Allah okubeera nti amusinkana, kuba ffenna hadafu yaffe yakubeera nti insha Allahu taala sinkana Allah nga atusiimye. Beera nga togezaako oba ezzambi ttini oba ddene, beera nga weteekateeka okubeera nti weeninyiza Allah olw'ezzambi eryo insha Allahu taala. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Alhamdulillahi rabbil alamin.